ensonga ez'okubanga abajja omukulu General Museveni mu ntebe zeeyongedde okuyindayinda olw'ensonga nti amawulire ge tufuna ate okuva mu nsonda ezimu waliwo bannabyabufuzi okwetooloola Afrika yonna era nga bakulembeddwamu omulwanirizi w'eddembe era nga ono mukulembeze atuula mu paalamenti ey'eggwanga erya South Africa ng'ono si mulala wabula amanyiddwa nga Julius Malema bagamba bayina okukola buli ekisoboka okulaba nga kyagula nyi sentamu Robert era nga ono amanyiddwa nga Bobi Wine ng'atuula mu ntebe y'eggwanga erya Uganda nga ne 2026 tannatuuka ezimu ku nsonga lwaki beegasse wamu baagala okuzimba Afrika yonna nga bali wamu n'omukulembeze agenda okugatta abazungu kw'otadde n'abaddugavu bagamba nti Museveni ayina okuwummula obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda wabula singa agaana bagenda kukola buli kimu ate mutu nga abakulembeze ba Afrika okubanga naye bamujja mu ntebe bakoye abakulembeze nga bano abalemera mu buyinza ate nga amawanga agaabwe tebagatwala mu maaso bwe batyo aba opposition mu Afrika ya resolution gye basazeewo nga bwe twalabye ne European Union nayo yavuddeyo neyogera ku nsonga ezo tulinze tulabe ebinaba bivudde mu nsonga zino Progen Media, subscribing at Yongereyo.